Ate munnaye kambabuulire, bajjajjaffe abaatusookawo era abaatandika ensi eno Buganda tebaali basosoze era baalina enkolagana ennungi gye baali baateekawo wakati wa Buganda n'amawanga amalala agaali geetoolodde Buganda. Era kino eno tukirabira mu sitoole y'Omulangira Kalemeera ng'agenze e Bunyolo oluvannyuma lw'okumusalira olufubanja lw'ebintu nga bamutaddeko omusango gw'okuganza Nakabutuzi wa Katikkiro Walusimbi. Omulangira Kalemeera yagenda e Bunyolo ng'ayagala kitaawe Winyi eyali Kabaka w'e Bunyolo mu biseera ebyo amuyambeko okusobola okusasula olufubanja lw'ebintu olwali lumusaliddwa okusinziira ku musango gwe baali bamutaddeko waneno mu Buganda. Omulangira Kalemeera yali mutabani wa Chwa Nabakka. Chwa Nabakka yali mutabani wa Kabaka Kintu. So Omulangira Kalemeera yagenda e Bunyolo ewa Kabaka w'e Bunyolo eyali afuga Bunyolo ebiseera ebyo, Winyi, amuyambeko okusasula olufubanja lw'ebintu olwali mutwekeddwako oluvannyuma lw'omusango gwe mbagambye gwe bali bagamba gwe yali azzizza. Era Omulangira Kalemeera bw'atuuka e Bunyolo, mujjukire nti yaganza muka Kabaka w'e Bunyolo Wannyana n'amuzaalamu n'omulangira ayitibwa Kimera. Kakati oluvannyuma lw'ebyo okugwawo nga Omulangira Kalemeera aganzizza muka Kabaka w'e Bunyolo, Omulangira Kalemeera yatya era n'alowooza nti ajja kuttibwa, kwe kusalawo adduke e Bunyolo akomewo e Buganda. Naye ebyembi yakisiza omukono mu kkubo n'atatuuka Buganda. Kakati omwana gwe yazaalira e Bunyolo, Kimera, ye yakomawo wano eno oba ye yava e Bunyolo n'ajja mu Buganda n'addamu n'abumeza. Kimera yaddamu okumeza Obuganda. Lwaki tugamba nti Kimera yaddamu okumeza Obuganda? Mujjukire nti Kabaka Kintu yali yabula bubuzi. Chwa Nabakka mutabani we naye n'abula. Mutabani wa Chwa Nabakka Kalemeera n'akisiza omukono mu kkubo ng'akomawo mu Buganda okulya eŋŋoma n'atatuuka. Kati akaseera kaatuuka nga Buganda terina kabaka era y'ensonga lwaki abataka abaliwo mu biseera ebyo baalonda Walusimbi eyali Katikkiro mu biseera ebyo n'abeera acting kabaka. Kakati Walusimbi bwe yeeyisa obubi naye baamuggyako ne bateekako Ssebwana. Kakati Omulangira Kimera bwe yali ava e Bunyolo okukomawo mu Buganda okuddamu okumeza Obuganda yasanga Ssebwana nga ye acting kabaka. So Omulangira eyameza Obuganda nga buli mu kaseera akazibu yava Bunyolo era yali yazaalibwa Bunyolo era baamulerera Bunyolo mu maka g'omwami eyali ayitibwa Katumba. Era mujjukire nti Katumba oyo ye Mugema eyasooka. So kakati baganda bange mwabagamba nti David Lewis Rubongoya olw'okuba si Muganda talina kwesimba mu kitundu kya Buganda, simanyi mu Kampala Central. Mulowooze ku bajajjaffe engeri gye beeyisaamu era engeri gye baakolaganangamu n'amawanga amalala agaali geetoolodde Buganda. Musule bulungi mweraba. Sigadde Salamanda the Magnificent.